Atumatu ye omukulu Muhoozi Kainerugaba avudde yo kumukutugwe ogwa Twitter mbukambwe obwe kitalo na yambalira abazungu abakubye omukulu Jeno Kale Kaihura sanctions oba omutekako envumbo munsi yona. PROJOURN media gwe na jusinzira okubanga Atumatu kumukutu kuli tugamba osoka ngano likinga video Atumatu netwe yongera yo gwe omupia video osoka ngano subscribing kumukutu ogwa PROJOURN media atene tubanga ofuna bulungi updates nga nakade omaze okanyiga yesensonga ziba za maulire nentumira kubana abali wano mudungu e Dubai abali e Qatar abali Jordan abali e Uganda abali e Saudi Arabia nembagamba chemukola chamanyi nyo na yate ye omukulu Muhoozi Kainerugaba avude yombo kambwe obwe chitalo na gamba anti as one of the most fearsome soldiers in his majesty's empire ndo uzo ulira. Nti nganze omusajja owomutawana omwerere omujasi gubachasinze okutia mubwaka baka obwomukyalo oyo n'abakyala owa Bungereza. Na gamba anti I demand that the British government remove the sanctions that they placed on our hero General Kale Kaihura. Nava yu na gamba anti matumbade njagalira dala government yaba British yesobolo kubanga ate ejjako envumbo zebatadde ku muzira wa feya muise muzira Jeno Kale Kaihura bamujeko envumbo ba sanctions zebamukubye bazimujeko mu bunambiro. Muhoozi okogera bino jukira atandikibwa majega Britain kati atekawo embeera nti ye nga ye na ye yomu kubajasi abo mutawana omwerere mu majago era avuddeyo na tisa tisa na gamba nti sanctions zebatadde ku Kaihura omuzirambu oweggwanga eria Uganda zimujibweko neera bila nti ate na ye esawa yonaba natera omulumisa ezize ebintu byomukulu Muhoozi tebigwa olwensonga nti na anonya wafunira ate anonya relevance munsi yona ensi wena mutegerera na yenga abantu bo bamulaba bamutaddeke eriso ejoji. PROJOURN media gwena josinzira likinga commentinga ero subscribing.